Kubanti yali Rolex eyo muntu omu ato omulala nti kwe kubera nti no yali enguzi ku kuchinene bawa Dorine Mutibwa. Dorine Mutibwa naye avuddeyo n'agamba nti bino ye tabiwulirangako gwe gusose n'okubiwulira n'amanya agali mu ge bayogeddeko si ge gabba kakati takitegeera oba nsobi oba kiki. Mutibwa agamba nti nebba si ye ekasagga nga erinnya lye babadde bagamba.